mwasuze mutyano banyabo ne basebo eranga we mumanyi bagamba bulijjo ba Peter Ichuli president we mitimbagano mu mazzi kutaka ne mubanga muje baliko jonna je mukola nabagamba bulikaseera mbayo ne ekintu kyetukola obunyomero obwenjawulo wezi hu ani ani netuina naka royalty obu amazima obwesimbu oba kyetugamba omuntu akubeerera mu sinside one every person yetaga royal person era luli nabalaga royal person omukuumi wa bebe kuru olwaleero nkuleetedde omusajja gwe bayita Edi Mutwe ne Nubian li bantu bangi batandika ne Bobi Wine era fire base yali nene bajja beekutulamu basiza maani baani we bagenda naye wadenga Nubian li teyatandikira mu fire base yamala naajegattamu n'abeera muwulize ne Edi Mutwe ekifudde Edi Mutwe ne Nubian li mu Uganda abantu okuwa value ekintu kye bayita omuntu akubeereramu ow'amazima ali royo atakulyamu lukwe Edi Mutwe teyasoma musazi wa nviiri naye today olw'amazima ge obuntu bulamu atuuse nabanga mu ggwanga brandi y'amaanyi asinga ne ba MP Nubian li n'abeera backup singa wa Bobi Wine ebbanga lyonna netumujerega netukola ki naye mu bantu bonna ye yamuleetera idea ey'okwesimba era today Nubian li aweebwa ekitiibwa ky'amaanyi nnyo si lwakuba yasoma si lwakuba activist nedda olw'okuba royal eri oba okuvaluinga omukwano gw'alina eri Bobi Wine ne Bobi Wine same time abavaluinze waddenga siba abadde nabo constantly naye nga Edi Mutwe atambudde naye akabanga akaweze era nga zaamwesiga n'amuwa ne rolo n'atalwanira na bifo birala Edi Mutwe yandirwanidde ekintu kyonna mu nupu naye yasigaza nti ye bodyguard teyekkiriranya yekkiririzaamu yatwala ekyo kyali era abantu ne bakimwagaliramu ne Nubian li talingiriza musowaani ya mukama we oli ne bwazimba mansioni ono yasigala na jita oli ne bwayiba ne miliyoni dola oli ne bwabaki Nubian li asigala ng'ekyo kyafunye kimumala era omukwano gwe n'obwesimbu bumufudde okuba nga Nubian li y'omu ku bantu abantu gwe bawera ddala ekitiibwa olw'enneeyisa obukkakkamu bwe obutalingiriza n'okukola ekyo ekimwetaagisa mosso okusigala nga muntu w'amazima ali royo eri mukama we ffenna mu nsi twetaaga abantu abali royo gye tuli ng'akubeererawo no matter what era mu kanyomero akanaddako nja kuba nkuleetera CDF w'amagye Jeno Mbasu Mbadi yayimirira mu mugongo gwa Museveni okumala emyaka 8 gw'atamanyi kuyimirira mu mugongo gwa president welinda akanyomero ako tujja kuleetera akulira amagye ga Uganda omukulu Jeno Mbasu Mbadi mwebale nnyo mwebalire ddala.